kale golola emikono gyo wano. Ogwo omusota oguli mu lubuto lw'omuvubuka oyo gufulume. Sindika omuliro wano. Sindika omuliro wano. Ndagira ekibadde mu lubuto lwo. Ndagira ekibadde mu lubuto lwo. Nkiragira. Vaayo! Fuluma! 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 Ta! Tobulamu! Vaayo! Fuluma! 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 Ta! N'obulumi mbulagira okukoma. N'obulumi obadde mu lubuto mbulagira. Komaawo ku ssaawa eno mu linnya lya Yesu. Komaawo. Ta! Obulamu bwe fuluma. Ate genda obutadda. Genda obutadda. Komezebwa ku ssaawa eno. Todda. Sirika teeka. Ofulumye. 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 Ofulumye gwe omwoyo gwa ttimba. Ofulumye gwe omwoyo gwa ttimba. Ofulumye omutadde. Ofulumye. Ta! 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 Ogenze. Ogenze. Owedde. Okubira Yesu engalo zikubenga zinoga. Asumulula byonna ebyansiba wenta. Sangura Asumura Yona Eyasibo Wenta Wamara Wamasiganyande Ayudumya Yona Zeresubuyuna Wait. Ani ali wano ng'okuva lwe twatandise okusaba oli halfway delivered, halfway healed. Ekintu kiwulira kifuluma tekifuluma, olina strange feeling, kiringa ekikuta tekikuta. Mikono giteeka waggulu, teeka omukono waggulu gwagwa mu kiti ekyo. Of course si mwenna, abamu awonyezeddwa dda nkiraba era nkiwulira mu mwoyo. Negwagamba nze ndi halfway delivered. Mpuliranga ekintu ekinta ate tekinta, kiringa ekifuluma ate tekifuluma. Omukono ogumu guteeke awawulira pain, omulala guwanike mu bbanga. Ndagira ekyo ekibadde mu bulamu bwo. Ndagira ekyo ekibadde mu bulamu bwo. Ndagira ekyo ekibadde mu bulamu bwo. Ngamba ekyo ekifuluma nga tekifuluma. Yesu omulimu gwe yakolako mu ssaalaba Gologoosa teyagukola halfway, guli full done. N'alangira n'okulangira nti kiwedde. Kati ndagira buli kyonna era buli muzimu
ogubadde gufuuse stubborn nga gwakeereyo okugenda na buli bulumi obadde bwakeereyo okugenda na buli ekibadde kifuluma nga tekifuluma. Nkusalidde omusango ku ssaawa eno. Wakoze ensobi obutagenda mu time. Kaakati nkulangirirako omuliro gwe gukuba gukuyigganya ku ssaawa eno. Nangirira omuliro emmanga wano, nangirira omuliro wali, nangirira omuliro wano, nangirira omuliro wano wonna, nangirira omuliro ku buli bulamu bwa muntu yenna abadde alemeddwamu ekintu, alemeddwamu payini. Ndagira payini eyo ebadde ekulemeddeko na buli guntu ogwo ogubadde gulemedde mu bulamu bwo nga gufuluma tegufuluma, ngulagira vayo tobulamu bwe. Nangirira okusumululwa amaanyi ga Katonda agatalemwangako gayite mulamu bwo, gayite mulamu bwo, gayite mulamu bwo nga masanyalaze, gayite mulamu bwo nga masanyalaze, gayite mulamu bwo nga masanyalaze. Galeta okuwonyezebwa, galeta okusumululwa, galeta okuteebwa. Eyo payini njiragira okugenda era ndagira obulamu bwo okuteerera ku ssaawa eno. Nangiridde okusumululwa okuli pamanenti, nangiridde okusumululwa nga kuli pamanenti, nangiridde okusumululwa okuli perfect. Musajja gw'oteebwa, musajja gw'oteebwa, musajja gwenkulaba oteebwa. Ekisa kya Katonda kikwambala, amafuta ga Mukama gakwambala, amaanyi ga Katonda gakwambala, oteebwa mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Na buli musajja na buli mukazi abadde omulwadde wonyezebwa kubera Yesu engalo mu linnya lya Yesu. Kale mute bayo totumalira budde byolwana temuli genda bugenzi, genda nga bano bwe bagenze, genda nga muno bwe yagenze, genda nga muno bwe yagenze. Totumalira budde, fuluma tofulumire ddala, genda nga muno bwe yagenze mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti. Ate mu nsenyi enkalu gy'olaga tewali gw'oyingiramu. Genda weka, genda weka, genda weka, genda weka. Fuluma, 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 genda weka. You go alone. Leave him there. Just go alone. In the name of Jesus, I command you, go alone and come back no more. Leave him alone. He deserves liberty and his freedom. He deserves liberty and his freedom today. In the name of Jesus. Liberty. I declare liberty. I declare freedom. I declare deliverance in Jesus' mighty name. Somebody put your hands together for Jesus. Somebody clap better. Somebody clap better. Asangula amasegaga. Okusaba kuno sinza, osabi sino sinza, kenalokoka sinza, kenamufuna sinza, kenakiriza sinza,
kano kendo kosesiyinza okusigala ngawe ndi kubanga asumulula byonna ebyasiba weka asangula amaziga gange ayugumya byonna zeresumulula zesinza okusigala ngawe ndi kubanga asinza okusigala ngawe ndi mwanange sinza okusigala ngawe ndi kubanga sinza okusigala ngawe ndi kubanga asumulula asumulula byonna ebyasiba weka wamala asangula amaziga gange ayugumya byonna zeresumulula zesinza okusigala ngawe ndi kubanga sinza okusigala ngawe ndi kubanga sinza okusigala ngawe ndi kubanga asumulula asumulula byonna ebyasiba weka asangula amaziga gange ayugumya byonna zeresumulula zesinza okusigala ngawe ndi kale mu linnya lya Yesu Kristo ndagira buli ekikubaddeko okuta obulamu bwo vaayo genda mu nsenyi enkalu mute fire sindika omuliro wano mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareti teebwa thank you Jesus wabiri wakubira Yesu engalo Yesu mwongere engalo nga zinoga thank you Jesus tandika okukebera ekyabadde kikuluma wano waliwo abantu bangi nnyo abamaze okuwonyezebwa ng'abamu bamanyi ate abamu nga tebamanyi kebera tandika okunoonya ekyazze kikuluma tandika okunoonya wabadde pain tandika okunoonya wabadde obulwadde tandika okunoonya ekyabadde kikutawaanya wano wajjudde abantu abaasumuluddwa edda ng'abamu bamanyi ate abalala nga tebamanyi lwaki tokubeera Yesu mu ngalo glory be to God tandika okunoonya ekyazze ekikuluma glory be to God, glory be to God, glory be to God, glory be to God. Ekitiibwa kya Mukama, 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 ekitiibwa kya Mukama.